Mufti wa Uganda Sheikh Ramadan Mubajje ng'ayambibwako bamasheeka abalala be batuuzizza Disitulikiti Khadi w'e Ibanda omujja ng'omukolo gubadde ku ssomero lya Ibanda Primary. Bismillahirrahmanirrahim. I, Sheikh Yusuf Khadi, undersigned, having been appointed as District Khadi Ibanda Muslim District, do hereby swear in the name of Allah, the most gracious, the most... Omukulembeze w'eggwanga General Museveni abadde omugenyi omukulu ku mukolo guno ng'awerekeddwako ne minisita y'ebyenguudo n'entindo Engineer John Byabagambi. Basoose kusaala Juma era nga wano Mufti Mubajje akuutidde abasiraamu okubeera abeesigwa. N'olwekyo ekigambo bwesigwa olwaleero kikutiisa olwaleero naye tusaba Mukama Katonda akubeere kubanga obwesigwa kintu kinene. Mu bubaka bwe Pulezidenti Museveni asiimye okwegatta kw'amadiini okuliwo ensangi zino n'ategeeza nti enjawukana mu madiini yali yazeetamwa dda. Akuutidde abasiraamu okwegatta awamu okubeera ab'ensimbu ssaako okulwanyisa obwavu mu maka gaabwe. N'olwekyo egyo niyo giri olutukuni Ibanda n'okweregeza omuliro ku lusuti mu mwagwakizi ogw'entaasi y'amaka n'okweregeza mukulu. Minisita Byabagambi ye mu kwogera kwategeezezza nti Ibanda yakwongera okuwagira obukulembeze bwa NRM ng'abalowooza okuleetayo emivuyo bamala budde. Ntabwo ekyokurebera FDC eriyo neerekamu omuhingahi mu Western Region bagimazira amaanyi. Omukolo gwetabiddwako n'omulabizi wa Nkole Dr. Sheldon Mwesigye abakkiriza okuva mu madiini ag'enjawulo okuli Abakatuliki ssaako n'ab'omu makanisa g'abalokole. Ali Waswa yakusakidde eggulye lino ku lwa Bukedde TV.